بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون. سورة الكافرون Allah yagitandika ng'atugamba nti bismillahi rrahmani rrahim. Kul, bagambe gwe Nabbi Muhammadi sallallahu alaihi wasallam, ya ayuha alkafirun, abange mmwe abatakkiriza. Mu kiseera ekyo waaliwo abamutulugunya nga bwe twabalabye Alwalid bnu Almughira, Alaasi bnu Wail Assahmi, Al-Aswad bun Abdul Muttalib, Umayya bun Khalaf n'abantu abalala abaali mu kiti ekyo nga tebakkiriziganya na ddiini ya Nabbi sallallahu alaihi wasallama gy'abaleetedde eragira okusinza Allah subhanahu wa ta'ala omu, nga bo baamatira kusinza bakatonda 360 abeetoolodde ku Kaaba, nga zennaku eziri mu mwaka nga balinawo essanamu lyabwe eddene eryayitibwanga Hubal. Baatuuka ekiseera ne baagala okukkaanya ne Nabbi sallallahu alaihi wasallama nga bamaze okulaba nti eddiini yeefuuse ey'amaanyi, abantu bagiyingira enkya n'eggulo, ne batya okubeera nti eddiini yaabwe ejja kusaanawo. Ne bamugamba, Muhammadi, twagala tukkaanye eddiini ye esigalewo n'eyaffe, tusinzenga Katonda wo omwaka tuli ffenna, ate naawe ojja osinze owaffe omwaka. Allah subhanahu wa ta'ala nassa essuula eno ebategeeza nti ekintu ekyo tekiyinza kusoboka. N'agamba Nabbi we sallallahu alaihi wasallama nti kul, bagambe ya ayuha alkafiruna, abange mmwe abatakkiriza, La a'budu ma ta'buduna, la a'budu, sijja kusinza essaawa eno, sisobola n'akamu n'akeddagala okuba nti nnyinza okusinza ma ta'buduuna, ebyo mmwe bye musinza, bye muŋŋamba nti tusheyalinge wakati waffe nammwe mu nsinza, ekyo siyinza kukikola okuva na leero. Wala antum aabiduna ma a'budu, wala antum, ate nammwe temuli aabiduuna, abayinza okusinzwa ku ssaawa eno eyaleero gye twogererako. Ma a'budu, oyo nze gwe nsinza, sibalabamu kusinza kwa nnamaddala kuyinza kubeera nga musinza oyo Allah nze gwe nsinza mu bukakafu bw'okumusinza. Wala ana aabidun ma abadtum, wala ana, ate era siri nze mbakakasa aabidun, alisobola okusinza kibeere mu biseera eby'omu maaso byonna bye ndimala mu bulamu bwange, ma abadtum, ebyo bye mwasinza okuva edda, ebyamasanamu gammwe ebyo sikakasa nti ndibiyingirira nti mbisinze nga bwe mwagala. Wala antum aabiduna ma a'budu, wala antum, ate era nammwe temuli aabiduuna, abalisinza mu biseera eby'omu maaso erijja, ma a'budu, oyo nze gwe nsinza, sikakasiza ddala nti kirisoboka okubeera nga mumusinza nga mwagala tubeere nga tukkiriziganya ku by'okusinza. Lakum diinukum waliya diin, lakum diinukum, muyina eddiini eyammwe, muyina ensinza eyammwe, waliya diin, nange nnina ensinza eyange. Eyammwe eragira bakatonda bangi, eyange eragira kusinza Katonda omu. Eyammwe eragira kusinza bibajje bye mwebajjidde, eyange eragira kusinza oyo Allah eyakola ebyo byonna bye mubajjamu bakatonda abo be musinza.